Kigambibwa nti omunene abadde asolobeza Mpombo, omutabuzi w'omuziki n'asula mu akayimba ka Bobi Wine bwe batali makambogo, bw'atyo n'akwatibwa obusungu n'ayingira mu mmotoka ye n'agivuga n'atomera omuntu, ssaako n'okwonoona ebintu mu bbaala eno omuli obutebe ssaako n'emmeeza bakasitoma ze babadde baddugaza. Muno olutalo lwe lutandikidde era mu kanyolagano kano abavubuka ye balumbidde emmotoka ya Big Size ne bongera okugikolako efujjo. Mama Roda agadde ebbaala ye kyokka omunene n'ayongera okwekyanga nga bw'asamba oluggi lw'ebbaala ng'amusaba agigule mangu asikambulemu abadde bakoze fujjo ku hama ye. Poliisi eyitiddwa bukubirire ebbaala n'eggulwa bweto n'ekwatayo abasajja babiri n'omukazi omu wadde ng'omukazi ayimbuddwa akakalu kaayo. Police, ekifere sekitaddeko amateeka. Mu kavungano kano, waliwo n'emmotoka ey'ekika kya Ipsam yasiddwa endabirwamu ng'ebadde y'omu ku bakasitoma abadde bazze okulya empombo. Omusasi waffe ayogeddeko ne Roda Jumba, nannyini bbaala eno era ng'akavuyo akabadde mu bbaala ye akanyumyanga lutabaalo. Kati Bebe n'akubira abasirikale n'alagira batabani be bagende batayize erina eno. Ne mugamba eri teri kkubo. Eno y'ekkubo lyandibaddeyo naye era baba balina kubukira wano. Tebalina gye balaga. Tebalina gye balaga. N'agamba ggulawo mbajje. Ne mugamba nti temujja kuyingira munda kwonoona bintu byange. Nga bamukubidde poliisi kemala okukola ki? Kemala okujja. Abantu ne batutansa ne bakubira poliisi naye poliisi yaganye okujja eyaffe. Eyiye yaze ya Kira Road. Kati asirikale bazze ne banga nti ggulawo. Ne mbagamba okuggulawo ku bantu bano. Bebe n'adduka n'agenda ku luguudo n'ayimbula abayaayi. Bebe Cool asangiddwa ku poliisi y'e Wandegeya ategeezezza nti abavubuka bano bye bamusosonkereza nga bayimba obuyimba okwabaddako akadinga akamujereegerera era n'asuubiza nti ensonga yaakuzongerayo mu kkooti. Olwedde ne time nga tulya nga waliwo abasosonkereza abayimbayimba obuyimba bw'akadinga simanyi bobwayi Rwanda Kabaka simanyi nga bo bagamba nti nze sibabuuzizza bbaala ezo zonna sigenze kubuuza bantu. Kati ne nkomawo okusasula omukyala, kati nabaza okusasula omukyala, omukyala baagenze okuleeta balansi ng'oluyo olusooka lundya oli ajja ng'amba nti nze neeyita ki obutabuuza ki bantu. I just saw him coming back with the car n'afuluma mu motoka n'abuuza atinda kuspekutuz n'agamba naye gaali lwaki tomumatira. So he was like, you don't my fan okumatira kyeki zematira ogambye ki bakata banene bajakata banewuza obuyala emuntu yamete mwanabbaala yaffe Bebe kyeyavudde akuba mukenya mufuba bwati namugamba lwaki tomumatira namugamba bweba sikumatira musango. Muwala wange Farida Nabagereka yabadde ajjayo macupa ge banywereddemu naye nga Bobi alabika yazze atamidde. Kwa mukenya mwagala kunkuba bwemuba mwagala kunkuba tugende wali awagazi tebamulinze. Bebe kwe kumukwata n'amukasuka n'amukasukira bali ng'ate olwo yamusindise n'agwa kyabugazi kati ono mukusituka ye Bebe n'alemera kwono. Anenze n'obusungu bungi nengeza okukontrolinga naye n'ekigaana ne nkwata omusaya ne mbuuza okubira ki n'aŋŋamba mbusebo ye nzi nkima ki singa abadde mubanda wa Kabaka yali badde abuuza bantu ne batandika kukwata macupa n'amayinja nga bakola ki emmotoka. N'agamba nti mmalemerako kubanga emmotoka yange mujasizza endabirwamu naye nga batabani bebakunye n'emmotoka endala. File recompiled tukyagimaliriza ne tusindike mu kkooti. Joseph Setimba yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV enaakulabye.